Tumala musizabe yo abami na abachala abavubuka na abatenyo gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomerwa ladieslike tula kalira wuliriza nyumirwa mawulire. Abachala gwe mugongo gwe gwanga lyonna naye nga mu byobufuzi basisoddwe ne balekebwa ttayo mu nsi yonna okuva sirima bwa bandera neyika omu Sri Lanka bwe yali omukyala yasookera ddala okulondebwa ku bukulembeze mu 1996 babaddewo abakulembeze abakyala 7 bokka mu kitundu ky'ekyasa newankubadde abakyala bali ebitundu 22 ku buli 10 ku bantu abakiika mu paalamenti batandise okulondebwa mu bifo ebyobuvunaanyizibwa mu zi gavumenti ensi nyingi zitaddewo enkola ya kwota okwongera ku muwendo gwa bannabyabufuzi abakazi mu bitongole bya gavumenti ewamu n'ebyobufuzi ensi ezimu ziragidde ebibiina by'obufuzi okwongera omuwendo gw'abakyala mu bifo ebyobuvunaanyizibwa tanzania eyisizza etteeka eriragira buli kibiina ky'obufuzi okuteekawo ebifo 2 ku buli 10 nga by'abakyala ababaka ba paalamenti abasinga obungi bakyali mu nsi z'ebulaaya naye nga ssemazinga afirika erina ensinnya ku nsi 10 ezisooka ku luno olukalala rwanda y'ensi ekyasinza ababaka abakyala mu paalamenti mu nsi yonna nga bali kumpi ebitundu 64 ku buli 10 mu paalamenti y'eggwanga seychelles senegal ne south africa nazo ziri ku nsi 10 ezisooka nga senego yasi y'abasiraamu erina abakyala abangi bwe bati ku by'obufuzi yokka newankubadde ensi z'abawarabu zibadde zironda abakiise okusinziira ku mawanga n'eddiini nyingi zitandise okuwagira eky'abakyala okukiika mu paalamenti yo mu buyindi ebitundu 33 ku buli 10 ku bifo ebirondebwa ku byalo by'abakyala ekiviiriddeko obukadde bw'abakyala okulondebwa mu gavumenti z'ebitundu ku byalo kamala okunoonyereza kulaga nti abakyala basaale nnyo nga balondeddwa mu gavumenti z'ebitundu kubanga batera okugonjoola ensonga za bulijjo ezikwata ku bantu ate nga bamalivu okutuuka ku bantu abali mu bwetaavu nga wekirabiddwa mu nkola y'ebibiina by'abakyala eby'obwegassi eno nkulaakulana yennyini ewamu n'okugoba obwavu gera wekigambibwa nti okubonaabona si kufa olugero lwa mwana muwala olagimuke lulaga nti ebibyo ebiteredde omusasi waffe mc loy kangatuwe abatuuze b'omu nsi ya nigeria bakyabuganya essanya ery'omwanguka ku lw'omutembeyi w'emigaati okufuuka modo ate n'ayitimuka ng'amaze okukubibwa ekifaananyi ekitali kigenderere mu ffe gwaliwo omwaka guno ekimufudde omunigeria akyasinza okulabibwa ku mutimbagano olagimuke oligasuna yali musibi wa nviiri mu kibuga kyo era gye yava okugenda mu kibuga kya lagos okutembeya emigati gya yegege gikawoomera naye lwali olwo n'ayita mu kifo kakensawo ebifaananyi tiwaibelo we yali akakalabiza ng'akuba ebifaananyi by'omuyimbi tini tempa bwakyo lagimuke ne bamunasulinamu ng'asalinkiriza ekifaananyi ekirimu omuyimbi n'omutembeyi w'emigati ne kibuna ku mutimbagano ebibuuzo ku muwala ali ku kifaananyi ne byeyongera okubuuzibwa ku mukutu guno bwakyo omukubi w'ekifaananyi kino tiwaibelo n'asalawo okukwata olagimuke ku mukono ekyaddako ne yeewangulira omulimu gw'obwa promota mu kaseera akatono olagimuke n'atuukirirwa kampuni za stanbic ne pepot era ne zimwekwata kampuni ya stanbic ne w'abawalabu ababiri sikaala ezinabayisa mu ssomero okuviira ddala mu bibiina mwe bali paka mu ssettendekero olagimuke bamukyaza ne ku mukutu gwa cnn wamu ne ku mikutu gy'ebulaaya emirala n'alabikako ne ku butabo bw'emisono ng'anyiridde okukamala ne kampuni y'ebyobuzimbi mu lagos n'emutonera ennyumba etemagana wabula abantu bangi ne bamuwa amagezi okuddayo okwetegereza ebitabo kubanga yali yeetooloddwa abalindirizi abaali bazze okumunyaga era bwakyo olagimuke yeeyunga ku poice finishing school awakyali amukaayanya nga kati atuwala emisomo gy'olulimi olungereza ewamu n'ebyempuliziganya olwo nakazaddewo emyaka 27 bamutumye cinderella olw'olugero lwe olwewuunyisa olumufudde ow'erinnyo olw'okubeera namukisa sigadde ze mc loy nga mbaweereza ku newsbeat webale nnyo mc loy nago gatutuusaako google ezinamulamu okutendeka 10 z'abantu ku ssemazinga afirika omusasi waffe jessentino katuwa ebisingawo omutimbagano gukutte akati ensangi zino naye nga mu afrika kabadde kakyali kalango wetwogerera omunene gukaalina pulaani ennene eri ssemazinga abavubuka 1,000,000 be bajja okutendekebwa obukodyo mu bya digito mu myezi 12 egijja google yakutendeka abantu 30,000 mu south africa mu nigeria abantu 40,000 be bajja okutendekebwa ne mu kenya abantu 20,000 be bajja okutendekebwa balina enkola eya online emanyiddwa nga digify africa nga koosi zonna mpaawo nsimbi gy'osasula koosi eziriwo zirimu
kujja nenga zonna wa muzija kuba 15 kosi zirimu ebyokuzimba n'okutonda wenkola y'omutimbagano okukola zi app n'ebirala mpokolo enenkole kole tekuge erinnya bano bali mukwekenneenya kati nga bali wamu ne Facebook app n'abanene bangi mu by'omutimbagano obutabikika bakasitoma baabwe emisolo egitasaana bano balina kampuni endala ensimbi kye ziva okusobola okubaako ke beeterekera bano balaga ensi yonna nti bafaayo ku Africa awamu n'akatale k'okugabana mu biseera by'omu maaso. Sikadenze Jay Centino, ngamba weleza ku Newsbeat. Webale nyo Jay Centino, nako gatutusako. Mosaic Art, chitundu cha mugaso mu byobuwangwa mu mambuka ga Africa. Ngerono Art, yali kukagwa kukubulira mu Tunisia, okutusa abamu ababiri bano, bwe bamusa buja. Mosaic Art, akolebwa mu Tasarai, nga buno buba mutayiro obutono, obukolebwa mu design ez'enjawulo. Kyetaagisa obugumiikiriza, ekitone n'obudde, okukola design zino. Ne wankubadde ono Art Musufu, abaguzi bo batono nnyo. Ekitera okuviirako abakozi ba Art ono okweyinira emirimu emirala, ne kisanyaawo omulimu guno. Kubanga babeera tebayigirizaako bantu balala okusingira ddala emiti emito ekibagiyinza okutwala omulimu guno mu maaso. Amini Drawoy ne Said Abis balina kye bakozeewo ku nsonga y'okukuuma ebyobuwangwa n'ennono nga bayigiriza abantu enkola ya Mosaic Art ono. Batonzeewo kye bayita Mosaic Kit mw'osanga ebyetaagisibwa mu kukola Mosaic Art nga muno mwe muli butayuzi obw'enjawulo obwongera ku ono Art. Drawoy ne Abis si basuubuzi mu Art naye bakola Art aleeta enkyukakyuka n'omulamwa. Drawoy ayina faamu esomesa abagenyi obukodyo n'ennima ey'ebyobuwangwa mu Tunisia. Abis Engineer ngera kwasaganya abaguzi n'abakozi ba Mosaic Art oluvannyuma lw'okuyisa omukka mu kisero mu bye bakola n'okuwangula empaka eziwera ye ne muganda we basalawo okutandikawo kampuni emanyiddwa nga Neptune Mosaic. Eno kampuni eyamba abakozi ba Mosaic Art okutunda art waabwe ewamu n'okuzona art obuggya. Mosaic Kit lyeddaala Drawoy ne mukwano gwe Abis baateekawo okuyigirizagana amagezi g'ebyobuwangwa eri abantu mu nsi yonna. Eno kit esomesa era eyamba n'abaana okwezuula ewamu n'abantu abakulu okubayamba okwogeramu obukodyo. Newankubadde kiki eno eyambye mu kuzza ebyobuwangwa obuggya ekoze nnyo mu nsonga y'okufunira bannaasa emirimu. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma n'olulala tuula owuliriza amawulire amalala agokya nsiga dance ne dislike gano ge mawulire ku ngoma wulira amawulire tuula kalira wuliriza goberera okuva ku studio paka ku street ge mawulire goberera engoma goberera engoma goberera engoma Ngoma. Yes, goberera ngoma.